Kale. President Tumuzayo. President Tumuzayo. 99 yiyo. Ani. Nine nine iyo mutekeyo gundi bagenda kuba tia gas mutekeyo endabirwamu Bobby tuli naye president tuli naye esawa zino police tuli police tuliko kati esawa zino kazi zansa sage police tuli naye president tumuzayo president tudan president tugenda naye President tugenda naye tuli naye bagenda kusala ko President tuli naye mwanguwemo ah olaba tokiriza bagala tusalako wendi wejawo pichi jawo pichi batusazeko mukona mwenyini we batusaliddeko polisi etuzinzemu etuzinze Polisi etuzinzeko. Tugenda mugoberera esawa zino. Polisi etusazeko, president aliyeka. Simanyi kigenderwa kigenda maso. Nayenga bwetuti wetuli avuga ekimoto kacha sejiri nyabadde ki agenda tokugenda bera nova kale bagulide fungua barabara nze njikute mapo media kati yali kuchuma kale kati sawa za bikemi pira Lero siri kuntuanga. Twabuge mipira twazabike. Kale tugenze. Katuino gatawo ku kido. Kati awenda birwamu ne bwezi kawanse bugumutedi tutira muno. Ano tia gas. Waliwo bomo. Ya Bobby hili eriko kale mutulabe tugende maso oja kujovuge ani oyajja ani Kale. Kale. President tuli naye. Police yagala tusalako. Police yagala tusalako. Nayenga kwetuli nyo ku map media nga bulijjo. Obadde ki gano mawulire Police Bobby avuga bulungi nnyo mpola Police mabega je yagala kugula yagala kuba tia gasi Esawa zino kwetuli nnyo mutandiko gaziwa Bobby kuchido wali. Tuli naye. Police yagala kutusalako. Wetutamanyi. Gamba munno nti wetuli nyo. President tuli naye. Police tuchajivuga wano. Kagudo keno nge Kampala bwebumanyi. Bali mutulemesa tulino bana.
Wetuli wano. Police ojiraba. Ojimulisamu hao. Kwetuli. Kwetuli nga bulijo. Mapo media over. Mapo media nga bulijo. Aya. Kwetuli tutwala presidenti. Tuli na yate tugenda ku speed je twagala. Aya. Ah, tia gasa atandise. Teka yo wagulu endabirwamu. Tia gasa atandise. Tugase wofe. Tia gasa atandise. Tuzire meseza. Tumuvuze chisenge. Bobby wu avuganga gende iranga presidenti. Tulina presidenti. Mvuga yeyo. Police twechikamu. Tuino kugatamu. Atete inache jatuga mange tukubatia gasi. Kwetuli nyo. Abali ku mapu media. Kwetuli nyo. Ngabuli jo. Tuino gatawo. Muzinge kao. Muzinge kao. Kakubye tia gasi kamukubye mwa president mwenyini. Kamukubye mwa segirinya. Tia gasi atandise. Bakubatia gasi na yetu ganye. Agude moto kana yefe tubi ganye. Tia gasi atandise mukuba. Mukubye mwa segirinya oba yingide. Mwa segirinya temuzendabirwamu waguru. Temuzendabirwamu wansa imini. Kale tugende maso. President, tumutwala. Police gende tukubatia gas. Ola ba tuwave, ateli, tuwaveli. Ate wane Kampala, bude buwa misana. Nga tuli kukaruka fe. Ozanyi. Onasaga, mapu media yavuze. Tomera butomeze, motoka ya company. Police temutumanyira. Genda. Atomede motoka. Naina cha tukamba kujivuge. Police egeza ko tulemesa abama uliye tuli nabo. President tuli na ye sawa zino. Police je kubatia gasi. Femwe tuli. Baina tulekera kubo ne tugenda mirembe. Bwe mukubatia gasi, femvuga tujimanyi. Tereza kamera. Abantu bayina okulaba kye bayita map media nga kamera kweri ku kido. Kwendi komititeta. Ate leero nze mvuze. Kale kwetuli. Kwetuli. Gwe mchifo cha kuyomba teka waguru gundi waguru. Ogenda kuvamu. Oduka kweli motoka. Ogenda motoka kubanga yobaja batira mune stia gas. Kale. Ndabirwamu ya omwana ya Denis temu eganya okwambuka abana saja baba kuba mutia gas. Tetuina kya kola. Fetwa twalo kinze gamba abantu nti mapo media tuli ne president tumuzayo nabagambye feze dako eya kino twabadde tukisubira twasubide tia gasi naye kakati ngabwe tuli wano abana webali njagala kugaziwa wano Denis tali maso ali ku boda tali kweli je bakubye muti ya gas kwetuli mpaka waka twamunonye tumuzayo kati gwe police oli ku bibyo
tujja kusibe tujja kusibe ekisengo jja kiwulira ya mubadde mu mulimu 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 wali wa isa we mwana ani avuga muruke yo naye genda chafa avuge ya chafa kachari meteko naye baba kubyeti ya gas te bachala ba bulungi kweto olabo musika gerija ayi acha chamu nagala jite mana yega mugende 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 nawe don't laugh kwetu li kwemera kwenu aba bana tubamenye ni gere bera wo kina kuchika wano umakacha unyigao ayo tia gas bamukuba naye tubalemeseza abo bulijjo tebamanyi nti tuvuga abe jindi bulijjo tebamanyi nti tuvuga abe abawa bulijjo tebamanyi nti tuvuga abe mbale na abe jinja wano tuli Kampala tia gas anyoka buyitirivu nnyo fe twalokinze bali basaga nze najivuze kuluno bano basaga the transporter nabalese wetuli tia gas bamutuku muyitirivu fe twalokinze tutuyanye tulinga obumenke tulinga enkoko y'omuchuma amakati kwetuli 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 aba map media kwetuli tojichusa nyo kwetuli totwala nyo agenda tutegere bagenda kusala ko wali bagenda kusala ko map bagenda kusala ko sagirinya chika moroka yo motoka ya sagirinya ebadde ki Otyo amugadde amugadde yenja yo omwana amugadde chetukola jetukola atenze nyumi forester kwetuli de transporter tugasewo basaga bano tujja bavuga tuyina kola training biri abiri mugumu president tuba naye tetuyina kozesa polisi yona ya Uganda ngoza waggulu endabirwamu eyo tia gas teka mapu bakusalako tasobola eno bajiita foresta bano basaga tia gas atana akubaki tia gas anakubaki uyo akubatia gas oyo ye komanda akubatia gas mumulaba bamuita nyanzi akulira ebikwekoto kukira lodi yali mukututa yayagala tutta nyanzi atenga yeddira nambogo kale notunulira abaganda notunulira omusajja omuganda nga ndinya lyo ye nyanzi nga tegwa okuba ye sentamu kyokanga nawe bwotuka ku ntebe ogenda kweyagala twafuna bobi twamala kwetuli tewali kugamba mapu midia kukido esaawa zino mapu midia yaliko kwetuli nino okuggala wano kakati wano nebwenfuna kawewo nebwetufuna kawewo kwetuli nga bulijjo president kwali tuli naye president tugenda naye esaawa kwetuli bano basaga tujja bavuga otunuzaamu eno kamere wali polisi ogitunuzaamu wano eri wano ndi mabega wenyininyini kwetuli mapu midia nga bulijjo olodawefulomo busese abaana b'ebusese mugamba mutya bano tujja basobola kakati gwe kyewuunyisa batugobera ki
Kale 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 kale. Tuga tuchalemedwa kuteka kamera waguru abasajja batukubati ya gasi. Enko sigenda kuyisa kwendi nyo abana bagama ati mapu media webere munedo zenda kute chuma eh the transporter mapu media the transporter eh nange mumpane ko mugama mutya kwendi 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 gaziwa tetu tebatuka ko president chili ekisenge bwetu jobwe tuchikola musaga eh musaga tuli ne president buterevu eh ani tuli ne president buterevu lazima chua ufute kazi na mtu mbatu kale kale kwendi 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 bitunuze mu wobira bira bibyo bitulemerako bitulemerako ne kamera jitisoko jitereze Musaga busazi Chagulanyi Robert Sentamu tumuzayo waka amazo kubera fule nominated tewacha ali muntu yenaso bila kujayo mpapula kubanga olwali lwe lunako olwade ruse Wendy anavuka segirinya naye we siye yavuze wali nenga teche yakoze je chiri tubagamba banange ebiduka byetagisa kubanga sawa ngazino tuba tulina okusemba nakyo saidi yange eno saidi yange kwendi kwendi mpoza navuga pavement nze muvuga mapo kusaidi yo kwendi agenda kuluna agenda kwetuli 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 polisi ojiraba kwendi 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 Bano tubasobola bano tubesobolera agezaako tuyisa naye twabavuze ekisenge Nyanzi yakulira ebikwekweto mu kira Polisi ya Kira Road kati mutomeze kana akamoto kajja kubangoberera mu kike bwenti ajja katomera njaka mutomeza oyo wa polisi agobye mapu media agobye namba ncha mu buryo bwa wuliranga njogera manyinti ekiduka sikitegeera benzi yaffe nayo yasejirinya eyo nayo yaffe kakati bulijjo mulowooza saidi ki balemesa wano saidi eno ngasewo tujirina ngasewo basaga
Tudi mukutambula bole jomo mpulira mukuwogana ngamuga mama po media terwachi bulijjo kakati nzenzi rimu mutambo loni the transporter tetuli na yesawa zino loni the transporter tetuli na ye esawa zino mapo media ku mike atenga yali ku steering mapo media ku mike atenga ali ku steering twagala kugatawo Boy, murabe. Yemesa. Gatawo. Omwana avuze motoka. Tunuza wane motoka. Agasewo. Za yenda birwamu. Batukubya ti ya gasi. Yemesa birwamu. Mapoveramu. Mwendi. Tujiremeseza. Tuliyemeseza damogaziwe. Damogaziwe. Ateka katusange wa kwetuli kwetuli watu agasewo da bano basaga eyo ye map media deni site webale kugula chiduka chiduka che chikola defensive mabega wano chiduka cha deni site che chikola defensive mabega wali kwetuli nyo map media ngabuli jo tuzayo mukulembeze wegwanga chakula nyo bat center mutumuza waka tumujja ku kitebe is fully nominated kati yagendo kwata bendera ya nopo kuba president Museveni kakubukumye Saidi ya passenger ayagala gatira wano asaga ono mapu ye yavuze eno mpoza anatomera bantu kugondi oya asaga mapu ye yavuze eno asaga tebajja kutusobola muteke mu kamera esawa zino tuli mukutambula nyanzi yali mutuku bati ya gazi akulira ebikwekweto bamusindisa tutte nyanzi akulira ebikwekweto polisi ya kira road atuliko mpaka eno kumbuzi Wendi president tetumuleka wanotugase wano mwagwegezo kankube mazi tomuvuma muleke tomuvuma yali walivuta nayo vayo jamu senda biwangu tomuvuma esawa zino tuli mu jam keke wali segiri tuli mu jam esawa zino kwaina chi batugamba Esawa zino tuli mu jamu. Tala kutala. Tala kutala. Abana bagala struggle. Umwana alese benza ajitese mu struggle bana. Ebenza segunye. Kabale kamuyimiriza ngo ayimirire. Eh, aganye. Tewali jamu gwe tusanze. Ani anto medde. Eyani. Gwe tugende ya Dennis. Baba yomane yise. Ani ajitomedde. Police. Police etomedde. Zija kufatu zikutoleze chemanya. Police etomedde omwana bampa ya Denisite. Bajitomedde omwana ajinonyeyo. Tujikutte. Tebana musa lako. Tebajja mukwata. Bajagala jigula. Na ye leta bulensi ngatajja obezi kidde motoke yafe ya Dennis the defensive gundi simanyo obejja erabike zikidde kakati nzeni nokuvuga defensive kati bamuchise motoka yafe ya Dennis the bajichise Dennis tebamuchise motoka. Motoka si ye yali mune ye motoka ya Dennis tebade tu motoka ya fe ya Dennis te bajisazeko. Hali ya bajisazeko. Mabega kakwate. Tokoleke. Gera waguru. Kwetuli dawaguru.
Tuino kugatawo. Teka kamera waguru. Teka kamera waguru. Saidi jetulagako. Our power. Teresa kamera. Kamera fubo kulaba ngeraga bulungi nyo. Kamera ojipointing abantu ba map media byebagala okulaba ebyo. Tetwa tulina okwebereramu. Fetugasewo. Tugasewo gayaza lodi. Omwana wafa abadde avuga emmotoka eri avugisiza polisi. Bamusazeeko. Tutwala presidenti mabega tetuchaina defensive yonna nze njisigaddeko nzeka mabega tetuchaina defensive nze njisigaddeko nzeka kiki ekiri maaso awo. Chiche chiri masa o. Police etusazeko. Police etusazeko. Jango fuge. Oyoti ya gasi. Kale. Kakati nzize ku kamera. Kwate chuma. Batula mu moto kafutu batu chitegera chetuddako. Bana bali mukubana police ni mukuba bana mukonde na migo toba tunuzamu emikono jitambudde police simurudde mukono abana abafe ne basomurura mukono wano mbirigo ya nyine. Wano mbirigo zenyine. Tojiteka yo. Tudde wano mulayini. Damulayini. Abana baganye. Abana baganye mutuyikiriza bulijjo. Lwaki mutuyikiriza? Abana baganye lero. Bagamba. Enya o just eri wano. Abana baganye. Abana baganye. Bemutulabira wano batusazeeko. Batusazeeko sawa zino. Police eri mutukuba. Tiyagasi dalira kichi. Tiyagasi. Okalabyako. Tiyagasi. Buterevo. Oli ku map media nga bulijjo. Oli ku map media nga bulijjo. Tiyagasa anyoka. Tugamba tetuvaako. Tiyagasa anyoka. Wane ekigenda maaso. Mutusasire busasize motoka zisigalenga nnamu. Tetukyasobola kudda mabega. Tetukyasobola kudda maaso. Tiyagasa ali mu. Tiyagasi. Tiyagasi wuyo. Tiyagasa akuba abaana. Wuyo bamukasuka bukasusi. Uyo bamukasi kwa bukasusi. President yali wafude ali mabega. President yali maso. Tugende. Banobo naba tia gasi nabo kya abakola. Fetu agala ku tuitawo. Tuitawo waliwo Denis City bamukutte. Free Denis City bamukutte. Mugana abana bukuba kwata walikutte no mwana omulala. Free Denis City. Moruka ya president yino. President uno wano. Denis City uyo bamutwala. Denis City bamutwala. Andaga matala. Abulaga matala togenda nyo. Ani. Denis City bamukutte. Denis City bamukutte. President tulina ye. President tulina ye. Denis City mabega bamukutte.
tuline president sawa zino tuline president sawa zino tewali kigenda kugana kwati wano tuline president maso kono tuline ku babanka mpa leta kwati ko mayo kubisa ba muwe simo akwate akwa tuli rivals ayaya tia gas nanga andide tuli ne president kati sawa zino toteka munyanya tuli ne president sawa zino naye nga wotogerya Dennis te bamuyodde mu mulaba Dennis te bamuyodde nenga embere baddewo taba kuba mbera yone baddewo taba kuba bana kweberelamu tubadde te tuzola kukiberamu tuline president tumuzayo tuline president tumuzayo Kyagulanyi Robert Sentamu nga bulijjo ipa ku mazzi ago abantu sanyu polisi ya wali tujiseko Pola. Toleka president. Tuline president. Esawa zino. Eno lutwe yokubiri. Tuline president sawa zino. Tulina ye. Tuline president. Abasajja okubi omwana tiyagasa eriiso. Naye tujja kulwana nnyo okulaba. Waliwo nabino okubawo mu kitwago. Mu kitwago waliwo omwana. Waliwo munnange. Kulwani munnaffe gwe bakubye. Waliwo omwana gwe bakubye tia gas eriiso naye tujja kulaba waliwo Dennis tebamukutte mutulaba Dennis tebamukutte mulaba esaawa zino free Dennis te DJ yo mubiri Karikize mudi, eri mudi. Kale. Tutwale omubanda tumuzaayo ewaka. Abaana kye batukola. Tuli nabo. Kyecho yanga. Tulina omubanda tumuzaayo. Tumuzaayo waka. Tuna kuwetera wano. Tuwetera wano ku stage esooka. Tuzaayo president waka. Aganye tuliteno. Tuline president sawa zino.
tia gasi bamutuku bide kumbuzi batu wewerede wetu ama bolo jino wevale kwebele damu kobi yanga yevale kwebele damu bino abamu batu gamba tulimu business tebama nyiti tulimu kufa eno business jangu kalo tunde walaji bobo wano bino bye tubeeramu bya ddala mbo tuli mu business kyamaawo wano wama tuli mu bya ddala Police, tu as dit, tubalemeseza nenga akulide ebikwekweto ye nyanzi akulide ebikwekweto bya akulide ebikwekweto bya Kira police station nenga buli jobwe tuli fomu kulembeze tumutunuza mu kamera tuyina okuba naye nasose kuvuga byuma nengambe ebyuma kansoke mbivemu mbikwasa omwana ate nze nzire ku kamera kubanga ayayaya paako tiyagas amuletse butelefu ya kuba kulaba nga amukuba presidenti bakuba motoka ya presidenti sinyo anti oja mukuba enfufu toyina kuba nyo enfufu presidenti Tuline presidenti. Bacha werekereza tia gasi riyo na mukasangati. Kale kukubo lya Bobi wenyini na yoba kuba yo tia gasi. Nengo omuntu akulide bikwekweto atuliko ye nyanzi, akulide bikwekweto. Ya akulia police station yoyo. Ya tukuba tia gasi okubula omuntu tako. Nenga atechikwe unyisa wali tulese. Ne tuvuga buvuzi ngabo tubade tuvuge kubanga fwe tuvuga. Kubanga Kwetuli nga bulijjo mapu media nga bulijjo tetujja kuzikiza eno twabagamba jine emyezi jijja kuba atali tujja kujiyitamu twajja tukola training tubimanyi bino byonna biddako oyo Dennis tenja tujja mujjayo abo basaga abo bonna abaana abafunye ebisago tujja bakolako abaana waliwo bakubye tia gas abamu babakutte netujja bajja ebyo byonna ffe twabitegeera ndibijja kubaawo ate bwe tulaga weewo ate ng'ekyajja patulo eriko Nyanzi omwana abavuze emmotoka yaffe esoose gye basoose okusalako abaana tuli nabo abaana tuli ne pulezidenti esaawa zino tumuzaayo wakaawe naye nga tebibadde byangu we babadde bamukwatidde ku mbuzi we twamunonye tusanze batwetegekedde ne bagamba gwe tulina okukolako tulina okukola livenji batukozeko livenji kye batukoze tuli wano ne dai tuli ne dai hard tv side wali abaana mutulaba bwe tubeera bino bye mutuyita mbu tuli mu business kabulanga na business n'ekikazi gwe oba eno business tuli mugula malewa wano oba
Oba wano tuli mugula chipusi mbo eno business osigala ku kitanda kyono okola bulayivu obwekisiru n'otumanyira gwe mukazi gwenja ku era kasoba nga toyogedde nkuwadde ennaku bbiri lwa Saturday na Sunday omanyi omukutu gw'oliko omukutu siguyinako buzibu sijja gwogerako omukutu baana baffe tubeera nabo mu ferudi naye gwe omukazi gwe yammanyidde ekiro n'onkolako layivu mbu tubeera ku layivu mbu simanya tuli ku bizinesi tusaba mafuta kati waneenywa mazzi oba tuba tuvuga mafuta bwe tuba tugenze embale tunywa mazzi oba tunywa mafuta gwe omukazi olina sitesoni emu kwokolera mumanye manya gw'oli ku musaala okolera musaala bakusasula Map Media yimirirawo yekkanze tebajja kungoba gwe bajja kugoba jangu mu boxi yange ku WhatsApp nasikusindikidde dobo baka nkwagala mu WhatsApp ennaku bbiri Saturday na Sunday ku Monday ngenda kukusabula kalamba ffe temujja tumanyira wano baba abatuma kutumanyira oyogerera bonna waliwo ababa wa mafuta waliwo TV waliwo ababa wa mafuta eno Map Media abantu be bampa mafuta sirina nkozesa nze nekozesa abantu bange abalaba Map Media be bagula ku mafuta olumu nga ngasabye naye ate n'ojja n'otandika okummanyira mutuli ku business omanyi TV zokka zimu kati ojja kummendyateka era abamumanyi mumumanyi omukyalo oyo yakozera yivugera linnya nja kwogera erinnya nga ntandise okukusabula ne TV sijja gyogera kubanga bo bakyali bange sibalinaako obuzibu gwe mukazi gwe ya nja kuyomba buli kaseera n'oŋŋamba mbu tubeera kuno kukola bizinensi wali luddawa gwe mubeera luddawa obeera mu kisenge kyo n'okola layivu nga sikulabayo mu ferudi tubeera mu byaddala batuttira eno baagala tuttira eno kati abaana ba denisi tebabagwize babakutte batukubatiya gaasi muwooza mbu tuba mu bizinensi mukazi gwe this is the last warning ate sigenda kuddamu kukyogera mpaka ku mande ngenda kukusabula kalamba wamma tugende tuli ne president ebiseera bino obusungu bunkwata nga tuli mu bintu byaddala mujja kunsonyiwa wamma obusungu bunkwata nga tuli mu bintu byaddala ebyaddala tuba mu byaddala olina jana tugamba mbu ezo TV tuli ku business eno business lwaki tojja n'obeerawo wano wamma president tumukomezaawo president tumukomezaawo president tuli naye wamma bali ku Map Media president tumuzayo tudda waka ajatuwayo akagamboke nga tutuuse wetulife wano abaana babakutte batukubye amasasi batukubye tiya gaasi naye ngera bulijjo Map Media tasigalira mabega abaako bwakikola abuuse bubuusi ku siteranyi nagamba ti omwana kwata wano nsobole okubala gaapo tuli nekyagulanyi Robert Sentamu pulezidenti ow'ekkumi addako kyagulanyi Robert Sentamu laba ne bamaama basanyufu laba ne bajjajja kwe bali tuli ne pulezidenti butereevu ogende olabe maaso kale abaana bagenze maaso abaana bagende bafunguwe balabala balabe ki ekiriyo kwetuli nga bulijjo Map Media ku kiki Map Media ku kido kwetuli Map Media ku ki tutwala pulezidenti ali fule nominated mu nuupu oli ne bwakola ate kati takyasobola kujja twabalinda bajje bajjewo empapula ne batajjayo mpapula ku luno twabagamba bajjeyo empapula ne batajjayo mpapula wammamu abaagala okulaba bye tukola nga byaddala ate kulwokusatu tubiddamu mbaale kati era nja kusaba amafuta abasiru banvume wamma abagezi ba Map Media buli ali ku Map Media mugezi wamma mbaagala nnyo abakyagulanyi mwenna muli bagezi kulwokusatu tuddayo mbaale kooti nga 26 maama Kayunga mwali muno mu mmotoka maama Kayunga omulabye maama Kayunga wadde yafiiriddwa naye agamba amala kutuusa pulezidenti maama Kayunga tuli naye mu mmotoka kati kazola ate oyiseewo kale
Kale. Driver wange abadaiseewo. Adaiseewo nenga tujagatawo nga bulijjo. President huyo tuli naye. President tuli naye. Tujja kutuuka. President tuli naye. Kati tuyingira. Tuyingira ekikomera. Tukiride. Eno tubwena wenda tuli ku Bobby Wine Road. Tuli ku Bobby Wine Road. Ya mugamba mutya mbale omusango okoso okochi okochola bana abatu banyira bamuyise mu koti embale okubite bya lwaki kyagulanyi wa mulemi lwaki kyagulanyi wa muganyo okugenda ku radio station omusango guddamu ku lwakusatu polisi mutegeketi ya gaze mu manyira tujja mu utera tujja kusomokayo wamabo ku lwakusatu fena mbale tujja kuba mbale president asobola kubeerayo ne tutabaayo tuyina okubeerayo ku kiddo president tumulina tulinaye president tumulina tulinaye tewali kigaana kyonna president tulinaye eyo convoy etwala president sejirinya simanyi we yasigadde sejirinya bamusazeeko road broker yamusazeeko wali naye nga bwe kiri wano Linyamu. Emotoka ensanga eyo. Saakulira mu motoka. President yaba maaso. Motoka bwebula jamu. Bwekola jamu. Nga numba omukulembeze. Kati olwo ndi ku bigere. Motoka za nsanga ndi mukulu. Ezaaliyo zaali za kazende tezaali zange. President tuyingidde ekibira. Nenga ekibira te. Tuyingidde. Gweremera ku mapu. Nina okufuna ekigambo kya president kyabagamba. Kwemuli kati nkakoze bukozi wano nzirukawo buddusi obana kati ndi mu business nga kiri kye kyangambye. Kale kwetuli mwebale kwebereramu. Kwemuli nnyo. Mulemedde ku president. Aya basi. Abana kwebali. Nalo. Ate mwete muddusa nnyo motoka nina okubayisa. Emapu media nachi? Anji nalo. Nalo. Kwetuli. Emotoka eganye njisindike. Oye shalo nyo wensa sage. Yenzo wensa sage atakwaye mulo. Abana babo baba kubati ya gasi. Batukubati ya gasi nete tupowa. Abana baberamu. Tuweberamu. Kana akamotoka kama zeko. Kanona akasozi. Ompulira bwempekera. Oba kuno bakuyita kuvuma. Siriango. Asagala lifuti bandange mundeke nkakole. Samanyira benzi. Nalo. Mapo media nalo. Samanyira benzi mundeke. Aya basi. Kale. Tuyingide wa mubanda. Tuli wa mubanda. Tuli buterevu wa mubanda. Twayingide dda. Tumukomezaawo. Aya yabadde ndudde okuddukamu. Sawa zino tuline president. President tulinaye. President atuuse waka safe. President atuuse wakali safe. Ne Danny Magic ye tiyagasa amulidde buli. Danny Magic yagambye atya oyo amaze okutuusa president. Webale kulikayo. Bagambe yakagambo kamukoka Danny Magic. Webale kusemba president. Nanange neyanziza nyo president wa Uganda owekumaddako omuwa owesige kumukwasa ensi yaffe atukolere ebyakabi. Danny Magic bannange. Danny Magic yagambye atya. Kale. President kamalubba wa mwaka gamu. Ne bannange ngenda kuwummulamu. Bwenva ku live mpumulemu. President kamala okwogera.
President Tulina ye Mori ni peace na ye wali ao Mori ni peace na ukera People power. People power. Banange mukulikeyo. Tandike na chachi. Tandike na chasanyu mzee. Chanaku. Tandike na chanaku. Sembeyo nga tusanyu. Chanaku. Ti baganda bafabamu baba kute. Na itu manyevi kutuka ngambu kanzi. Kutule mesa kubaira fena. Okumarubu obudachika. Obe sawa. Ngazi obobu na kungabubu. Nera tumane tuwe kwako. Leni site mulabe ngabamu kwa atanda. Bino umano mulabe. Liga ni chadi. Richadi. Wangu mzo chigache mundu wa. Richadi. Na yuko musai wanu. Nabadavuga Denis City. Nabalabaimo kumabala ikamaina bebakute betamanyiko. Chana kunyo ntima nabasajja obutitizi bwabwe. Tebasobola bukweka. Chana kunyo nti tayongera kuyisibwa bwe kuti munsi ya fe. Chabade chigenderera obutaba saba kunona okujamba sange iyo. Natambude mirembe nga ndi moto kemunze kana ina nasanze road block. Era namaze bakubira simu nemba tegeza obusajja bonsazeeko era bwalabi musalako namuli banji nebunzi gulira naere cheunyisa ngo muntu uvuga kudda waka nebateka road block mukubo nebagamba kava soke wachi babakoleko obulabe kinono bachikola emisana bachikola nechiro mwabalabye nga bateze mu kisenyi kyeri kalaji gabagalo tukolako obulabe ekyama nyenyo echi chetuina kati ye kamera nanjagalo kwebaza mwe nabachali bapapabera ku kamera Mwebale nyo mwebalile dala. Mukola omulimu namwe temugumanyi. Cheche naku, chenja kado communicatinga. Eche sanyo, baganda bangeze gumula bakati, ndi presidential candidate. Nabadde sisobola kulangirira, kubanga, you know, tugendera ku mazima na bwenkanya kirange kenyini mvuga nyizibwa ne wankubade mwe bachali bange mwanda go bwesike kati kumala myaka 3 nga mugamba Bobby gwego tutwalayo kata mwe bachali bange bona tewali yavudeyo kumvuganya kitegeza mwena munesiga omusajja mukwate kuli mabega Abayo abadawa bali be studio nga be bazala wa people power bazala wa NUP atende bajjane bagamba bagenda kujja kuvuganya nenga mbati wali buzibu bobojja kwa staff chali bafebe balonda nenga mba era chobola ba nebe na nzena sembi okuzayi mpapula atinze nzena soko zijayo era nzena sembi ozizayo kubanga tiwali muntu mulala yaje yo mpapula za NUP na people power kuvuganya kuwa president Gamba, Divacoma Kusawa, Kumine Kurokutano, the Zangaziza Samonana, Nevigua Benoxamunda. Go with the Timuna Guayumutoma Lines of Kujane Simba, which of all and do the Okulangida. Nessa was Uezi, Gatuari Ajayomu to Ningamba Kakati. Sina funa mukisa gogera keri gwanga sina mfuna mukisa gogera keri babitibwa eriba MP banange ne eriba politician kunyonyola na kuweba zokunde kama obwesige ne katonda chigeze nga chigende edenso kere mumu abayaye byebiru mabayaye byo isonga lwachi navuze imotoka eriko ekigambo ghetto Baba gambira onti ghetto ije bwe mutaye mutaita parliament mu ghetto ghetto ija kuja mu parliament era ne kibera kati ghetto eri mu parliament era kati ghetto mu state bali batuzala wakati bange mwenna
Nze sajja kusaga ono Museveni simu ina koka kwate. Bakiri. Siru amyaka je abe myaka jani yimwe. Bakiri. Fetuli generation twakwatagana mu mbera ya pe kitukata yenaku ya pe abave mambuka abava mu wesi abava mu isti abava wa pe na tulichimu. Edini ya pe yenaku etugata. Ere dini ya pe kwenunula. Sebo siri kwa kwe fuge. Kabira ya pe kwenunula. Kabira ya pe wewe nkanya. Ge mazima. Kati obo bawa, obo li wa dini chi, obo li wa miyake meka, obo li muto, obo mkulu, fenechi gende lwa chechimu. So njaga la beba za nyuma wana bageto, mwabi tegerabi nevi intu. Mwemu sinze no kubusa bano bachibosire. Mwebale nyo mwebale lakaganda bange. Mwebale kuwagizi, mwebale kunesiga, kakati mkutongole, kulwa people power Museveni muingira nalo. Nalo! Bana basajja batya mwe kuba mwe balonzi ate mwe balwanyi era tugenda kulonda ate tulwa mwe bali nyowe bali no bugambo banange njagalo beba zano bakulisayo no kubeba zokubererera mbana mwe era bwe mba muddayo mwebereremu bwe basajja kati bwagala kusanga buli omugugu kugwako wekapo bwagala bukulagero so muberere mbana mwe baganda bange mwe bali nyo kunjagala kulwange kulwa family yange kulwa bakulembeze banange mwena bumwatu samu bwesige tetu sobola kubayiwa bwe bugambo baganda bange mwe bali nyo mwe bali edala muzikirize ate kati ngende mu party 2 teri kupowa namwe basibule muvugenga buchali ate muvuge bulungi banange tulina okwambala engule kaka tupirwe konomu mwe bale nyo mwe bale edaba kana temuvaawo muli omwasigale wali ngenda kusaba cameraman badeno side Temu movinga, kuriomasikare wali. Kola screenshot. Nenda kuyimiriza. People power. Kola screenshot. People power. NUP. Everywhere. NUP. Morini peace. Mulava na bokera. Alinani ndeda president. Wakuba mumpi. MP to Bika Yunga. Kantereze, kola screenshot cut. Kola screenshot gobo soko funa chifana nchino. Wait to your way to bad day, ne president. Tumaze okutuusa president. Morning peace. Kulika abasajja. Banaye tubaza Katonda okubanga tutuuse waneno. Anga kakati wenjogerera tuli waka ewa president tusobodde okumukomyawo mu mbeera ey'okusoomoozebwa abasajja nga batukubye tia gas emmotoka ya Denis te menyeddwa
ate denisita akwatiddwa ne abaana baffe abalala mu mbeera eno naye nga tubadde tulina okulemerako nga tugamba president tulina okumukomyawo ewaka bwe tutyo ku ssaawa eno ayogeddeko gye tuli era n'atusiibula n'atwagaliza olugendo olulungi bwe tuti nga bwe tuli abangi bwe nkowoola abantu mwenna mwenna abali ebweru abali mu Uganda mwenna bana people power tugwere ekayunga bugerere tugenda kulwana n'omusajja aitibwa Kalangwa era ng'onayogerako gye muli ye mama Kayunga Soldier omulwanyisi munabyabufuzi amannya nze Maureen Peace Nabukeera era nga wenva wano ngenda kwolekera tufiiriddwa mukadde waffe agenda tugenda kumuwerekera olunaku olw'enkya Kayunga Tente era nga mwebale nnyo mwebalira ddala obuwagizi abaana abali mu diaspora abaana mwenna abali wane ewaka muveeyo mutuwagire tukyali baana bato naye nga tugamba teri kuzikiza tunoonye emisaayi gyaffe gyennyini tugiteeke mu ssente tusobole okujja mu bukulembeze mwebale nnyo people power our power noop everywhere. Maureen Peace Nabukeera mulabiranga ddala oyo tubeera naye temugenda mubali bwe musanga mu woofiisi ate baddira bbulu ne bagiteekako kakobe ate kakobe ne bagisaako yero tetubiriimu kati twagala kuvaawo wano as for security twagala kuva ku live essaawa zino omukama abakuume tewali kyakkola kampummulemu mpejja wejja nziruse misinde omukama abakuume kanfundikire nga matunuzza ku nnyumba eyo state house omukama abakuume big up president for president Bobi Wine ye yeah, president abandona mbadde no mbadde no sibula zewade sibula nange kamba sibule banange tubagala nyo obushaja bugezaako kutisa tisa naye banange mulabye omulimu walai bana Uganda tuli bako bwe tulabo omuntu atulwanirira sokola benga tobezifanana ezibadde zinyirira sokola beka tobezifanana mama mze mungano kuyitako ize mbate munkwata walai mugenda kumpaki chakunya oba chakulya mwana mwe nza sisobola fazali onkube sasinga ntambula he mama tetuina budde bugenda kujabana makomera kwebereramu buka bobo sobola akasajja ko bweka kukwata tosubira mirembe bana Uganda umana bamukubye kigala kyemundo oyo mukwano gwanga badatera okumvuga Richard bamukubye bubi nnyo so busajja obo tobusemberera tobusemberera mulimu abafe naye banange mulimu abatatwagala so tomanya ni mutufu bwofuna gapu tandika mama mukulembeza atuse kati nebwengenda nenebaka nefuna akokulya bambi nenga omukulembeze tanatuuka wasula wano sisobola kuteeka kantu mulubuto nekagenda nenga bambi mwebale tusabira kyemanyi mubadde awo nga mutidde banange nayitawo banange tebatukuba tebamukuba banange nenga mwebale mwebale fe tubasuubiza nti tetugenda kuzikiza Deni site ba mukute na yenga tugenda mujjayo ekyo ebyo bya bulijjo tubimanyi tuvuddeko tugenze bana ebino tuba mu byaddala tetuba mu byakatemba bye mutulaba tuba mu kufa amasasi gavuga mwebale mubadde mu 3 point whatever tubadde mu byaddala tuba mu masasi tuba mu byasasi gaddala olina gijana ngama tuba mu business kawalagwe nkujira come in my box you know yourself abamu manyi mugambe ate mu manyi sizikiza akume president for president Chaguranye for 2021 map media ever we shall be there oba tukonebwa oba tutomedwa tujja kusigala nga tulumba akume mukama.